Fe abazadde tugenda abasajja ne tugamba lwaki abaana abawala baagala nnyo bazadde baabwe. Nze nkeera ku makya ne nzija ne nkola. Bwe nzija okukola abaana abo mba kale ngenda gakuteekera ku ssimu. Ogenda n'ovaawo nkeera ku makya ne ngenda ne nkola, sibeera waka ne ntambula ne ngenda wano ne ngenda wali. Oyo omukyala abeera n'abaana. Mu bwongo bw'omuntu naturally bond ebeerawo okusinziira ku muntu gw'abeera naye. It is natural. Olaba ne bw'oba ozadde baana bo, gwe olwaleero bw'oba nga maama wo yalina abaana basatu n'otambula n'ogenda ebweru ng'omazeeyo emyaka 10, mwenna muli baana be ne ssente ozimuweereza. Saala gw'asula naye mu nnyumba akeera ku makya abeera amujjanjaba, amuweereza akacaayi, akola ki, gwe batuula awo ne banyumya akaboozi kaabwe, bannange gundi wamulabye, ha bwe twagenze ku lumbe gundi. Bond gy'amulinamu okwagala kwakwagala si bwakwagala. Ago mawulire gayinza okuba mabi nnyo gy'oli, naye nga kyenkubulya kituufu. Kuba olaba leero ne bw'oba muzadde era obaako omwana gw'owulira ng'akwanguyira. Kaakati bw'otuuka, nze abaana bange banjagala, omuto otuukayo ng'akwagala ndi what have you, n'akwetayira kandi what have you. Okumanya ani gw'asinga okwagala, mulinde ng'otulo tumuluma. Ne bw'omuyita papa papa papa, ogenda okulaba ng'agenda wa maama. What message does this send to you? Akwagala, yes, naye waliwo ate bond eri esukkamu ebaako weekoona. Mubeera mukwatagana wano okutuuka otuloto we tukola ki ne tumujjukiza ani gw'asinga okwagala. Ne bw'aba alwadde era ogenda okulaba ng'agenda maama maama maama. Ebiseera ebyo otandika okumukwatako nga ayagala maama, ayagala maama. What changes? Gwakola ssente ze balya. Tovaawo lwakuba oyagala, naye ovaawo lwakuba oyagala kubafeedinga, naye obwongo bwabwe tebuli ku level etegeera your absence. Sobola okulaba ng'ogenze ng'okola and what have you, yes, naye guli omutima gwasigala mutima, era aguli okumpi gwe gwanguyira. Kati ogenda kudda obadde mu nnaku ye, ebadde kkuba akasente ko konna obadde okaweereza nga bwe kaweereza. Ogenda okudda awaka nga mutudde banyumya era nga balina akaabwe ke bategeera ggwe kootategeera. Bakwaga wali obaddeko awo nga n'omwana wo tasobola nnyo kubeera awo n'anyumya naawe emboozi. Ku bazadde abamu olinza, but ekintu kino kitera nnyo okututuukako ddala ffe abasajja, kuba ebyo ebiseera ebisinga fe ababeera absent, tubeera awo ng'ogenze kutoba, ogenze kutoba and what have you. Tonenya bali butakwagala, tonenya bali bakwagala, like obutaba kusembeza nnyo mu bwongo. Enjawulo gyengezaako kikuteekamu nti amuli okumpi omutima gwe kugusika. Kakati obaddeyo okolerera famire yo, is okay, naye nze kyengezaako nnyo kubuulira, omugabo gwe wali otutte ekiseera n'ogujjukira.